Omusajja omuzezengere omusajja omundiribadda mba nyingiddewo ne program yokulikayo banemukulikeyo wano ku pal one extra kwoli n'omuweerezawo yenze loudspeaker omusajja omuzezengere yesiriwalira mbeera wano mpolampola mbala nsinze buzibu kyate neyagala ensi yange nabagamba sina stress yonna. Money is not my problem. What the sizzlina? I'm okay. Well, obramu bunyumangu rimuavu. Kababuli okay. Obramu bunyumangu rimuavu. Tell you to just sing up nyuma. Gabuavu. Obuavu buomelida. Obuavu butungununa. Mbakuli sizayo nyo. Mbakulike yo tamato na kolwalo. Mbakulike yo nyo nyini. Dala mwinamana. Jemuva. Jemukomye. Wafo kuzika. Mbabitaro. Wafiridua. Abafunye. Ngamwesimye. Kuba tutandise nange loudspeaker nagambye pal one extra kwoli oyina subscribinga oyina kusharinga oyina kulikinga MC loudspeaker yemuwerezawo program bagita kulikayo nga tubakulisayo olunaku lwalero mbakulisayo nnyo mwenamwenamwena abaami gyemuva abaami gyemuva mbakulisayo nnyo nyini ddala mukulikireyo mwe basajja mmwe on a serious note abasajja b'ennaku zino temukyali basajja. Abasajja b'ennaku zino mwa temukyali wadde era abasajja b'ennaku zino ekibambaza empale kye kyaki abasajja b'ennaku zino kati mulina kwambala kintu kimu sikaati ate abakyala mwambale empale era nze kati omukazi ayambadde empale simuvaako simuliiko weyambaliramu empale yokuba kati abakazi mwe basajja ate fe abasajja fe bakazi wuwi. Program kulika onangira audio speaker yes wali omusajja omuzezengira mudiribada mba nyingiddewo anti obwanga kuweereza ndabakama saawa zibeera bbiri zokka ngo oba ondaba bulungi nnyo awo kyolina okukola kimu kyokka muganda gwe eyakatwegattako subscribinga likinga sheyalinga kitambule ddala te bulungi nnyo tubandulizaako mwena mwena gye businzire okubanga mutulaba abali bweggwanga mukulikeeyo abali mu Uganda mukulikeeyo abali wona gye muli mukulikire nnyini ddala mbadde bagambe era nga nti abagamba abasajja b'ennaku zino bannange ak'obusajja kabaggwamu ak'obusajja katuggwamu siraba nsonga lwaki twambala empale ziriko ensawo nsaba gavumenti ereeta etteeka abasajja ffenna taliko kwambala legingi tukooye abakazi ennaku zino bakola nnyo batobye nnyo n'osaba abasajja nga muli awo oli waka omukazi yalabirira omukazi yagula emmere waka omukazi n'omusanga yasasula renti omukazi n'omusanga yaweerera abaana omukazi n'omusanga yeyesibisa enviiri omukazi n'omusanga sente z'ebizigo ebyokweyerusa yeyeyerusa sente zize kakati gwe ŋŋamba otya bweyo si musajja abakazi kati bwe basajja falami fe bakyala lwaki kubanga toyinza kukaba maziga maaso ga kamera omusajja omukulu abasajja bedda baatugambanga amaziga g'omusajja gava wala nenaga ennaku zino nange nyinza okukaaba
ababuli yake nakuzina abakazi enakuzina abakazi bafungiziza abakazi enkola jibakola mu ya kisajja nyo abakazi enkola jibakola mu ya kisajja nyo atafa abasajja enkola jetukola mu ya kikazi nyo bulichimu bakazi bulichimu bakazi wezinduri ya kukubo abakazi avuge motoke nene avuge motoke zabe osango mkazi ngalibu motoka kuruga nene wet osango mkazi ngavuge motoka vye itinga yekomeri nosango msajja ngalibu kastareti astamiemu kero wachi basho abakazi tebafuka abasajja fabasajja tebafuka abakazi nakuzino nosango msajja ngavuge kukaba miranga wowe yaye mama tubera kukaba abasajja nakuzino basanga wowe yaye mama kukabira chi economy wakala economy kwendo kole mubamu kukaba abasajja kata abakazi bagamba buli abasajja tuwerwade ko empale za pebazi twala abakazi empale bazitwala ko bananga abakazi twala ke empale nfunde nfunde la bayonga nokamala sikati bananga abasajja tukyakabya kajjanja ze nkubuulya otaddemu magezi nakumala buvunanyizibwa waffe kati temegatuuka ekiseera nga gwakubira essimu halo abaliita mbadde nkusaba operezo ku sente z'omwana ze nkubuuli tukyalobasera nga fusaba sente z'obuyambi nafe tubusaba bulijjo abakazi badde basaba obuyambi kati fe abasajja fetukusaba obuyambi twakwewusa atina okwerwanako mbabuulira abakazi bagala kufuuka abasajja oba abakazi bebasajja abasajja bebakazi nosanga omusajja ngaakaba nina abasajja bemmanyi wano abatusindiikiriza lwaki tugenda kubeera nga tufe bakazi edda ngaabakazisajja tebakaaba ngaomusajja okukaaba ngaabasajja batuyita bazira ne mukufiirwa otusanga tulawo okukaaba era omusajja wakaaba akaabyako eriiso limu ezziga lijja buzi lwabaga nti obuziga bw'omusajja naye kati amaziga g'ennaku zino abasinza aga otambaza sikaati baabano nzimbabuulya kenzo ga otambaza sikaati ku miranga gye yakuba muloko dawuni n'akaaba awo lwaki nedda tetutambala sikaati kenzo ga otambaza sikaati mulekerawo okukaaba abakazi tuya abasajja tubeera bagumu kenzo si yeyeka gravite okuyisa mirundi emeka mwanago gravite yakuba omulanga omuntu yali omutujju gwemmanyi nti mutujju gravite omutujju kati esaawa zino yakyuka ye gravite omutijji musajja wange kuriseven temumwogera nako banire kuriseven mbasaba tumujjemu bino abantu abadyeyo basenga mbadde mukimanyi just yiki abadde abulako kimu kyokka dress era nsaba abantu abatunda zi dress mu tawuni akuriseven tumufunireko ku dress yo babikuva dda akaabye wano kamiliyoni yamusaako ekivvulu n'akaaba bamukuba ennyondo omusajja watu mumulaba mazage yakaaba ekivvulu kiri awo abayibi temukiranga musajja watu era n'akaaba kati oyo ye twamumanyiira just kyabadde abulako kimu kyokka kusaako wiivu so nsaba ye tunonyezeyo wiivu kive mu ddiro kati abaziga gemubuze mukaaba kitulagira ddala nti abasajja abakazi nga bagumu bannanga abakazi nga bagumu kababuliyeko abakazi bagumu ennaku zino abakazi lo gye baliraze sigimanyi onomana muwala yali esudaani yali alimukuyimba omusala najja n'agikwatako we ta teyakaba ng'omukazi weyandiwadde mamanze wuwi nebangonako yani yagira bubiza tibugere wu namusirisa mwalengera mwana muwala ono shiba agenda ku show ayimba tuya banene bwabereyo mubanene bamuyingiza mumotoka bati shiba omunene naliokajja nayisayisa emikono sabo shiba teyakaaba yali mugumu yagala bugambi nabadde mumotoka mugana kiraga kyeyakola omunene alaka yamugirawe ish wuwiii
Bwe yakyukidde ddala wano osanga omusajja ng'alina omutwe ogwano yenna ng'alinga ng'emmamba ng'atalinako wadde akalevu n'akamu alina osanga omwana ow'obuwala ng'ekirevu bw'ati lwaki ensi bwe tewekyuse naye nga mwengera okubanirizaako n'okwokuulisayo mwenna mukulikeyo nyonyi ddala omuweereza awunyeze MC Loud Speaker oli ku program kulikayo n'agamba sitaba zibeera bbiri wali obajja kuba nga ku chano yaffe kwetubeera pal one extra kyekwagaza kimu mukwano gwange muganda wange aliyeyo wenna ndaba bambi subscribinga likinga sharinga tuyambe buyambi muganda waffe mama waffe mukulikeyo nyonyirira mwenamwena mukulikeyo mukulikireyo ddala nga abakazi abakazi ngwanguli empanga nga muli eyo mbakulisayo nyonyini ddala naye nkulisayo n'abaami ebyamiyami bambi biri eyo byayenjebuka tokyakola obeera waka omwana omuwala yalabiye mwebali abaana osanga omwana ow'obuwala obudde bwakyo saawa 8 ez'ekiro omusanga ayiriba afumba katogo ayiri mu kuyiriba ng'omwami ali waka sebakuba n'essimu onanyuka saawa mmeka ng'oluddeyo nnyo wakalyamiwa abasajja tweddeko twetereze bakulisayo mukulikireyo nyonyini ddala mwenna mala gyemubadde olunaku olwalero gyemutambulidde gyemutabadde gyemuwummulidde mwenna bakulisayo nyonyini ddala era nga mbasajja ddala ennaku zino abakazi zabubalengera abakazi batabusidde embeera tunuulira ebitiibwa ebisangati nnaku zino byabakazi abakazi bamaanyi abakazi beesimbyewo abasajja tulere mabega tuziŋŋamye bannanga embeera wetutuusa abasajja twerwaneko tuddemu tukole tube kusaleza ekikazi ati abakazi bazimbe amayumba tugebaseemu otegeera ennyumba zosanga z'abakyala tetulyawo mu nnyumba z'abakyala katwebereremu tukole abasajja mwenna omusajja omukulu amazima omusajja omukulu n'obeeraawo n'abaana ne bakulema okuweerera okulabirira nosanga omukazi nga omuzaalemu abaana mukaaga yabalabirira yabaliisa yabanywesa g'olyawo owozabuwoza abaana bange baliyeyo nnyabwe yabatwala ate abasajja mulina ennaku zino omuze omukazi wakutwalako abaana sebowesoyo gwanagamba nolyokodda ku kibuga bakatakuwoza abaana bo baliluddawa omukazi yabalemera oba yagala abaana abalabirire abaleete ewange nga nawe kenyininyini weeremereddwa ate bakwetere n'abaana